ng'oli eyo nga wakati leero lw'osoose okwegatta ku mukutu guno ogwa Big God Revival. Webale kutwegattako. Tubeera ne programu y'ebyobulamu buli lwa Monday. Tuba twogera ku ngeri obulamu bwaffe gye tusobola obulabiriramu. Tuba twogera engeri gye tusobola okwerabiriramu n'okumamu emibiri gyaffe nga miramu. Olunaku olwaleero njagala okwebaza abasumba bange era nga bulijjo mwebale nnyo bambi olw'omukisa guno ogwateekebwawo, olw'omukisa guno gwe mwatuwa okuba nti tusobola okubeerawo ne tuyimirira, oba nsobola okubeerawo n'ennyumira ne mbaako bye njogera eri abantu, at least nemba nti n'ettaffaali nange lyenteeka ku mulimu gwa Mukama Katonda, kubanga emibiri gye twogerako, emibiri gyaffe gye gihousinga souls zaffe zibeera housed mu mibiri gino, so nagyo tulina ogirabirira. So ebyobulamu bino bya mugaso nnyo eri buli omu yenna. Ndaba olunaku olwaleero tukyagenda mu maaso ne topiki yaffe gye twayogerako wiiki ewedde, topiki ya pregnancy. So gwe oba oli eyo ng'olina ekibuuzo, ng'olina kyowabula, bambi tokola ki? Togaana kukikola ki? Togaana kuweereza kibuuzo kyo, togaana kuweereza kukola ki? Kuwabulako. Leero tugenda kwogera ku myezi 3 egisooka egy'olubuto, engeri by'olina okwetegekera, engeri gy'olina okubeeramu. So gwe oba olina ekibuuzo, bambi kisindike ku nnamba eyo ey'essimu eri ku screen yo, oba osobola kiweereza ku Facebook page yaffe. Abagasseeko bambi mwebale, abalikinga, abasharinga programu zino, Mukama abampeere omukisa. Sisobola kubeebaza kusingawo, sobola kubeebaza kubalaga ngeri gye nsanyukamu okulaba nti nno mulaba programu zaffe, naye Mukama akibabalire. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Programu eno no tugiweereza era tugikola every Monday, naye ng'eyina abantu abatwegattako mu kugiweereza, abantu abatwegattako okuweereza programu eno. Waliwo partners baffe babayita Raising Hope International Friends, basangibwa Kamwokya eyo. Bayamba oba bakola ku nsonga z'abaana abalina sickle cell n'abantu abakulu abavubuseemu, basobola okubayambako. So bw'oba olina ekizibu, bw'oba olina ekibuuzo kyonna ky'obuuza ekikwatagana ne sickle cell, toweeraliikirira, osobola okuba ng'obatuukirira, bali Kamwokya awo. Bw'osobola okuba ng'okola ki? Ng'obalaba, ogenda e Kamwokya oba ogenda ku Google n'okebera gundi yaabwe, n'okebera ku kibanja kyabwe, bagiyita Raising Hope International Friends. Raising Hope International Friends ba partners baffe mu programu eno. Tukolera wamu ne Big God TV ne Big God Church Revival. Jjukira guno omwezi gwonna tucelebrating emyaka 6 nga tuli mu buweereza, era messages tuzeeyanza, ebirabo tubyeyanza. Gw'oba oyagala okwagaliza obuweereza buno, okuba nti n'obwagaliza okweza emyaka 6 nga buweereza, osobola okuweeza ka message ko ne tukalaba ne tukayitamu. Tusobola okukasoma wano, wadde programu eno si ya bubaka, naye nga tucelebrating emyaka 6 in service nga tuweereza Mukama Katonda. So tebibadde byangu, tiwa n'ettendo tukiddiza Mukama. Nebaza abantu mwenna bambi abayimirira n'obuweereza buno obwa Big God Church. Abantu bangi abayimirirawo, ababeerawo ku lw'omulimu gwa Mukama Katonda. Mukama akibabalire, sobola kubamenya bonna, okuva waggulu ku basumba, okukkirira ku wansi ku kibiina, okube abakadde b'ekkanisa, aba ministers in every category, tugane kitaffe mu buweereza buno, Pastor Joseph Mutazibwa, vision bearer b'ekifo. There are so many people abali behind this ministry abakola bino byonna bemulaba ebiri wano. So tetubikola kuffe nti tubikola abantu nga ffekka bwe mulabako oba bw'oyinza okuba nti olaba ku screen. There are people behind this screen be mutalaba, naye nga bakola ekintu kinene nnyo mu buweereza buno. So eddakiika zino zisookese badde njagala bambi tubawe special recognition, tubeebaze munnaayi, kubanga okuba nti owadde obulamu ekintu ekimu Mukama kyaba kusobozesezza, then ne kibeerawo ebbanga eryo lyonna, kiba kitiibwa era kibeera kisa kya Mukama
tegaba maanyi na magezi gaffe oba gaba abantu ababeera baliwo mu ekyo ekiseera naye ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama era tumwebaza ku lw'ebyo byonna by'akoze oba ebintu byonna by'asobozesezza okutuukako. Olunaku olwaleero tugenda kutandikira bwe twakoma nga bwe mbagambye n'ekitundu ekisooka nabagamba twogera ku migaso gy'ebintu bye tulya emmere byakunywa then ekitundu ekyokubiri ne tugenda mu puroguramu yaffe yennyini butereevu. Ekitundu ekyokubiri tugenda kwogera ku lubuto naye emyezi egisooka 3 bw'oba olina ekibuuzo baako ky'oweereza nja kisoma era nja kiddamu bw'oba olina kyowabula kiweereze era tujja gisoma message teweeraliikira tejja kusomebwa kati message tuzifuna direct era solo ziddiramu awo wennyini ng'omaze ziweereza. Olunaku olwaleero ngenda kwogera ku kibala bakiyita ekitafeeri bakiyita ekitafeeri ogenda kukiraba ku screen yaawo. Ekibala kino kirungi nnyo nnyo bakiyita ekitafeeri ojja kiraba ku screen yaawo. Kiyamba ku migaso mingi nnyo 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 kikola ebintu bingi nnyo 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 mu mubiri gyaffe era kirina emigaso mingi nnyo so oba olina ekitafeeri ekyo ng'ali okirabyeko bambi nkusaba omanye nti nno bingi by'olina okukola ki okuba nti okifunako. Ekitafeeri ekyo kiyamba mu kuyamba okusitula obusirikale bw'omubiri. Mu kusooka kirimu vitamin C ekimu ku birungo ebisingamu obungi vitamin C kirimu calories ntono nnyo kirimu proteins katono nnyo nnyo folic acid nabwo butono nnyo obulimu ne mulimu some bit of magnesium potassium vitamin C asingamu obungi then carbohydrates era gundi ntono nnyo nnyo erimu so kyova olaba nti nno mbagambe tekireeta maanyi nti tekirimu nga bw'onoogamba nti ugenda kiri ofuna amaanyi naye kirina emigaso mingi nnyo gye tusobola okwogerako era nga giyambira ddala obulamu bwaffe. So nsaba owulirize ebintu bino nsaba osharinge information eno obuulireko mukwano gwo aba ali eyo nga tanalaba puroguramu eno nga tamanyi nti puroguramu eno ebeerawo kansabe obeeko ky'omugamba. Kati nno tugenda kutandika emigaso gy'ekitafeeri. Ekitafeeri gw'oba oli eyo osobola okwogera ekitafeeri ekyo n'oŋŋamba nti nookoze eki ekitafeeri nkimanyi emigaso gyakyo giigino naawe tukwaniriza osobola otuyambako kuba eno puroguramu nabagamba eri interactive tulina okukola ki tugenda kuba tugikolera wamu so gwe wowulira nti olina ky'omanyi kyengenda okuba nga ndeseeyo teweeraliikirira baako ky'oyogera baako ky'owabula baako contribution gy'okola kuba eno puroguramu yammwe yaffe teriwo okubagamba nti nno tugenda kuba ffe tubasomesa ffekka naye nammwe musobola okubaako bye mutuwabula oba bye mutukola ki bye mutubuulira. So mbadde mbannyonnyola ekitafeeri kino kibala naye kirina emigaso mingi nnyo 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 mu bulamu bwaffe kirina emigaso mingi nnyo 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 era ekibala kino enkula yaakyo yeekyo nga bw'ogiraba ku screen yaawo ku mabbali waliwo engeri gye kifaananamu ojja kiraba kya green mu kala naye bw'okisusa oba bw'okimenya munda kya white munda. Ekitafeeri ekyo kirimu ensigo brown naye ng'ekitafeeri munda kigonda bw'okinywa obanga asobola n'okukiwuuta si kukiwuuta nti nno kigira nnyo naye kiri so soft munda muli era bw'okifuna nga kiri ripe kyagala okuwunyamu nga ennaanansi oba strawberry. Ekitafeeri ekyo kirungi nnyo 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 kikola ebintu bingi nnyo nnyo nabagambe nti kirina amount nnyingi eya vitamins then ne fibers simanyi bwe nsobola zoogera mu Luganda naye waliwo ekirungo kye tuyita fibers kiyamba nnyo ku bantu bano abeesibye olubuto then n'abantu abafutere okufuna endwadde naddala eza gastrointestinal tract. So ekitafeeri ekyo kirina high quantities of fiber and vitamin C lwakuba kirina gundi eziwa eziwa calories ntono nnyo si nnyingi nnyo nnyo. Ekitafeeri kino kiri
antioxidant nga bwe twayogera ku week ewedde nitwogera ku ekibala kye twayogerako ekya cloves. It's an antioxidant. Kiina engeri gye kiyamba nti kineutralizinga environment ezitera okubeera ezigoinga beyond tino zifuuka a little bit acidic, zireeta ebirwadde bingi oba bintu bingi ebiri associated nazo oba ebigenda nga bikola ki nga environment eyo teri neutralized at all. Kati kino ekibala kiinamu ekirungo ekineutralizinga environment ey'omu lubuto n'ekyenda nti nno kisobola okukendeeza ku mbeera eya ulcers. nga bw'onoogamba nti omuntu alina ulcers, ekintu kino ekibala kino kiyambako okukendeeza nti nno omuntu waba akirya kiyamba nti nno embeera eyandibadde gastric acid oli asituka atuuka ekiseera nga tasobola kusituka kubanga wabeera waliwo ekigezaaki ng'eyandibadde bafa kugamba nga eremesa levels zino okulinnya. Neutralizing environment eyo nebanga gundi tekola ki, so mu ngeri eyo ne kiba nti kiyamba okutangira oba okugema oba okendeeza ku bulwadde obwa ulcers ez'omu lubuto ez'ekyenda, ekendeeza ku bulwadde obwa cancer juka nabo bukulira mu acidic medium. So wekijja kikezaaki okunoonyeza kulaga nti nno engeri gye kineutralizingamu environment eyo tewa budde na bbanga buwuka buno kula. Era engeri endala gye kiyambamu omubiri gyaffe kitta obuwuka obubeera mu kyenda nga bw'olaba n'eddagala etuli ery'ebiwuka oba lyetumira ery'ebiwuka. This osobola okukikozesa kyo ne kigenda nga kikola ki ne kiwashinga down obuwuka oba parasites ezibeera mu kyenda n'ozifuluma mu bubi. Tukyagenda mu maaso n'ekibala kyaffe kino kitwogeddeko olwaleero bakiyita kitafeeri. Kiyamba ku maaso nti abantu kiyamba okuimprovinga eyesight. Olw'ekirungo kiki nkugambye nti nno kirimu vitamins ziyamba nti nno amaaso tegabeera affected nnyo. Tugeze bino okola mu bintu ebirimu amataala amangi, otunula nnyo mu kitangaala oba olwawo nnyo nga we otunula kugamba okola emirimu egyetaagisa omuntu okutunula ennyo, kiyambako nnyo okuneutralizinga embeera eyo ey'amaaso ne gaba nti tegafuna akabubi k'amaaso tekafuna kufuna damage oba kufuna bulabe. Kiyambako okukuuma sukaali oba kale mu Luganda tukiyita sukaali, mu Luzungu tukiyita diabetes. Okukuuma sukaali ono ng'ali mu check. Nga bwe nabagambe bintu bingi ebijjira mu mbeera eno okulaba nti nno embeera tukiyita pH levels teziri maintained munda mu mubiri gw'omuntu. We zibeera nga ziri ku side emu kireeta obuzibu era kiviirako obulwadde bungi, kiviirako okutta obuwuka obumu bwandibadde useful okuyamba okutangira endwadde ate ne kireetera obulala okukuliramu. So kati gundi eno eyambako bambi okuneutralizing environment eyo ey'omunda. So mu kunoonyereza kulaga nti nno kitafeeri bwe kikozesebwa mu mbeera eno omuntu alina sukaali kiyamba okudropinga levels ezo n'aba nga tafuna kosebwa nnyo, era abamu n'eddagala bali bajjako ne batandika bba managingira ku diet abakikozeseza obulungi naddala nga zikyali nto va ku sukaali ng'akyali muto nga sitanabakula nti nno ali so advanced. Kiyamba okuuma embeera y'ekyenda kyaffe nga nnungi nga bwe kugambye nti kyoza ne kijjamu obuwuka. Kiyamba okendeeza ku asidi ali mu lubuto. Kugamba kirungi nnyo ku kyenda kino eky'omu lubuto. Kiyamba n'okukendeeza obulumi. Kinamu ekirungo ekiyamba mu kukendeeza obulumi. Naye ate we bakutema togenda ate kulya kitafeeri si kyekigenda kyokka okuwonya, naye nga kiyamba okukendeeza mu bulumi. Naddala bano abakyala nti balina obulumi obwo obujja towards periods, kiyambako okukendeeza ku bulumi obwo. Then ekirala kye kisobola okuyamba kirina ekirungo kyekigezaako okucounteractinga bw'ofuna obulwadde, bw'ofuna embeera ey'okweraliikirira oba stress bwe yeeyongera mu mubiri gwo, waliwo embeera ejjawo ekirungo ekimu ne kibeera produced mu mubiri gwo. Ekirungo bwe kibeera produced bakiyita cortisol, kibeera produced mu mibiri gyaffe. So kireetera omuntu okulaba nti stress ya level ya stress erinnya n'egenda waggulu nnyo. Naye ekirungo bw'oba oli ekitafeeri kino kirina engeri gye kiyambamu
tino levels ezo zibeera lowered noba nga omuntu tokosebwa nnyo na stress eyo nga omubiri guyamba ogi counteractinga ti effects zaayo tezikuconsuminga nnyo gwe ng'omuntu nti esobola okuyita mu stress oli n'atamanya nti obadde ogiyitamu oba kwegamba effect neetabeera nnyo nti neegenda down munda mu ggwe nefuuka ekizibu eky'amaanyi. Ekitaffaire kino era kiyamba ne ku liver eno yeesengejja obubi mu mubiri ekigiyambirako ddala tikipromotinga health yaayo n'olaba nti nno tekikola ki liver tekola kugamba tetaataganyizibwa nnyo butwa bujja mu mubiri kubanga kiba kikoze eki kiba kigiyambyeko olw'emigaso enkumu egikirimu. Kiyamba ku bifuba bino ebitaggwaawo bino ssenyiga kifuba kiyambira ddala nnyo ku ssenyiga n'ebyo ebifuba nti woba okirya nga bwe nabagambye nti kimu vitamin C bino omuntu anyizaanyiza ayina emimiro tegiggwa kulwala akololakolola kiyambako nnyo okendeeza ku bulwadde obwo naddala obukwata ekyenda kino kugamba okuva waggulu okutuukira ddala wansi oba okukolola byekifubafuba kiyambirako ddala then kiyamba n'okukola ki n'okusitula obutafaali bwaffe obusirikale mu mubiri. So bannaaye abaliko mwebale kubeerako mwebale kulaba bwenna buli alaba buli eyegasseeko mukyala Blukando webale kuwegattako Namakola Brenda webale kubeerako Atwaire Catherine webale kubeerako Babiri Irene Joan Prosper Nasuna Penina Emmanuel Kayondo Nancha Joelia Pastor Samatimba David mwebale nnyo kubeera nti mulaba mwebale nnyo kubeera nti mwekumidde ku mukutu ogwa Big God Church Revival International Ministry nengo omukutu bagwita Big God TV. Olunaku olwaleero tukyagenda maaso ne program yaffe ey'ebyobulamu. To those of my friends who don't understand Luganda, I just want to break it down a little bit. Today we are talking about the health benefits of sour soap. It is called sour soap in English. You can see the picture in one of the corners of that fruit. The fruit is so useful to our body in that it contains some fibers and some vitamin C, and it has been found to have good benefits or health benefits to us who or to anybody who can have it and consume it. One of the health benefits, it can kill cancer cells or it can reduce the growth of cancer cells by neutralizing the environment where the cancer cells are growing from. Because it is an antioxidant, it is good for your eyes. It can help relieve inflammation. Inflammation comes in when you get a wound, like when you get an allergic reaction, there is that inflammation on the skin. It is so good that it helps to control or counter, it can help control the inflammation, because if inflammation continues, it can bring in other severe problems. So it controls the inflammation or helps relieve that inflammation. Sour soup can also be used to manage diabetes. It is research has shown that when you take sour soup, when you're under diabetes management, and after a given period of time, when the sugar levels are tested, there has been a drastic drop. They drop almost back to normal. So it helps manage diabetes, but not the severe type or the advanced state of diabetes, but the initial or the acute stage of the diabetes disease. It can also help to promote the health of the stomach and the digestive system, because actually from the respiratory tract infections like cough, sneezing, given that it has that vitamin C and the fiber bit of it, and it is an antioxidant, it helps within this gut system, that from the respiratory tract infections like sneezing, coughing, this fruit can help you get well soon when you take it, given that you have any of these infections. Or to control and prevent this infection, you can keep taking it, because even
Later on we shall see, or I can also mention it in this section, that it is good, it is a good health booster, immunity booster, because it helps boost our immunity. So the whole gut from our mouth downwards, it has got so many benefits. People with sore throat, coughing, sneezing, you can look for this fruit. It is not so expensive, it is so good, and it helps. Actually, you better take a fruit than the medicine, because fruits are so natural. They are not so, they don't add a lot of preservatives as compared to the medicines. So if you can, please look for these things. Why we put this section is we want somebody, or we want you people to control some of these illnesses before they get to you. We can do this. I can't do it alone. We can do it together. So when you see any of these things that we talk about and you find it so important, given your condition, all for your prevention issues, please look for it. Make it part of your meal. Make sure you don't miss any of these sections, because they are so educative and we need them. Continuing that, I was telling you about the sour soup plant. It goes with the gut system. It helps control or relieve ulcers, stomach ulcers. It can kill parasites like the dewormers that we use. When it goes through the digestive systems, it can erode, or it can get rid of these parasites that are harmful. It neutralizes the acidic medium within the stomach. By so doing, it reduces, or it can control the effect of ulcers. It can be used to manage diabetes. This sour soup fruit, it can be used to relieve pain, especially for these women who have got menstrual pain towards, during and after their menses. It can reduce the stress load. Given that you have that stress, there's a for stress to manifest, or for you to feel that you're stressed, there is an hormone that triggers the production of a given fluid within your body. That fluid is counteracted, or its effects are counteracted by an ingredient in this fruit. So when you have this fruit and you have the problem of stress, or things stressing you, you may not even feel the effects of this stress that you're going through. So it also helps to promote liver health. In so doing, as I told you that it's good in health boosting or immunity boosting, it is a good fruit. You've seen the picture, it is on your screen. Please try to look for it if you can. It will be good for your health. Okay. Thank you for watching. We are still in the healthy program. The first part of the program, we talk about health issues. If you have any question, today we are talking about pregnancy and the first 3 months. Today we may talk about how you go through them, maybe a little bit of the feeding. I don't know how many minutes. Actually, we have around 30 or 25 minutes to go, but we are going to go through the first 3 months of pregnancy. So if you have anything to say about pregnancy, you can type in your comments, you can send in your questions. Keep sharing, keep liking our page. Thank you for watching Big God TV. Nkomyewo banaye abooluganda mwebale kutwegattako. Pastor Mukisa Muzamiru, naawe nkulaba Benjamin Sekabira, thanks himself for the program. Weebale nnyo kutwegattako, weebalire ddala. Tukyagenda mu maaso n'okubaweereza wano ku Big God TV, program bagiyita obulamu. Tuvudde mu bali ab'olulimi olw'Ekinyaanyimbe. Akanyomero kaffe akasooka ako twogera ku mmere, ku bintu bye tukozesa mu bulamu, emigaso gyabyo na lwaki tubyetaaga. So abantu abamu tubeera n'ebintu nga tubiraba naye nga tubitako nga tetumanyi migaso ki gye birina mu bulamu bwaffe. Bw'oba omisinza akanyomero ako, nsaba oddeyo programu ng'ewedde oddemu okalabe, ojja kulabayo twogedde ku kintu kye tuyita ekitaffeeri, emigaso gyakyo. Ekitaffeeri kino nabagambye nti bw'okisusa oba bw'okimenyamu wakati, tosobola kirya nga bw'oli omuyembe, era olina kimenyamu kubanga kiba kinene,
kibeera mu kala ya green, okimenyamu munda kiringa ekikola kya white munda, kiseererera. So obusolo kimenyamu, obusolo kisalasala, then n'ofuna engeri y'okukola y'okukiryamu. Tukyagendera ddala mu maaso. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Benjamin Sekabira, yes, webale nnyo muganda wange, bakiyita kitaffe eri mu Luganda. Tukyagenda mu maaso, katugenda ku leero tugenda okutandikira olunaku olwaleero we twakoma last week. Tugenda kwogera ku lubuto, twayogera ku lubuto, omukyala bw'owulira ng'ofunye olubuto, ebintu by'olina okukola oba weetegekera okufuna olubuto. Mwebale abawaayo okuteesa kwammwe, mwebale abaaliko, Musawo Hilda, Musumba, bangi abaaliko mwe nasobola bamenya, ne bambi mwebale nnyo okuba nti nomwawa contributions. Leero tugenda kwogera ku myezi 3 egisooka egy'olubuto. Emyezi gino 3 egisooka abakyala mugimanyi giba mizibu nnyo. Tino signs zino nga waakaziraba tugeze, abasinga tebatera kugenda mu malwaliro, abasinga tebagenda mu malwaliro, naye amalwaliro gano gaba malungi nnyo nti wootegeera nti oli lubuto n'ogenda mu ddwaliro. Abantu abo balina bw'omu test kits abasinga bwe mumanyira, naye bw'oba otegedde nti oli lubuto ku myezi egyo egisooka, tugenda kuba twogera ku ngeri gye tugenda okukola okwerabiriramu, engeri gye tugenda okulaba embeera y'emyezi egisooka, biki bye weetaaga okukola. Tugenda biyitamu lukwakwayo bingi nnyo, naye tujja bimalayo byonna mpola kuba nabagamba tugenda kwetegekera olubuto luno okuva twatandikira eri job planning lwedufuna, kati tutuuse ku lubuto luyingiddemu, kati tugenda kululabirira tutya emyezi 3 egyo egikola egisooka. Bw'omala okukizuula nti oli lubuto, abasinga batera kizuulira waka ng'oli amiisinze okugenda mu nsonga. Mbajjukizaako ne program bw'oba ogiraba n'omwana, mulimu ebigambo ebiteetaagisa ku baana bato kuwulira, naye tugezaako okulaba nga tetubyogera byonna nga bwe biri, naye era biyinza okuyitamu. So mbadde nsaba waba waliwo abaana, paati eno gye tugendamu abaana musobole okubajjawo ne tugenda maaso. Mbadde nkyabanyonnyola nti bw'omala omukyala bw'atuuka nga takyagenda mu nsonga, abasinga bakola test. Bw'amala okukizuula nti ali lubuto, naddala batagenda nnyo mu ddwaliro oba batatera kweyunira nti nno kaŋŋende mu ddwaliro ndabe embeera gye mba ndimu, batera ne bakola ne bafuna okutegeera nti bali lubuto. Bw'amala okutegeera nti lubuto, awo we tutandikirira ddala nti tumanya nti nno ndi lubuto. Naye bwe tuba tutandise n'oli omuntu eyasooka eri, jjuka twakola program, tukola plan, wagenda ew'omusawo n'omunnyonnyola n'akubuulira, omanyi status yo, omanyi omwami bw'ayimiridde, so kati obulamu bwo omanyi track kwe buli, then ne wootuukidde okwagala omwana omanyi wa w'oyimiridde, naddala buli kimu ekyetaagisa okumanya kufuna olubuto na biki byetaagisa okululabirira, ne biki ebigenda okubeerawo singa oba olufunye. So kati ebintu ebimu tugenda kubiyitamu mangu nnyo, kuba twabyogerako mu kitundu ekyo ekyasooka. Kasita omukyala otegeera nti nno oli lubuto, otandika okufuna eddagala. Bantu bakiyita kunywa ddagala, naye nno tekuba kunywa ddagala nti bw'ona ogenda nga bakuwa akadomola. Nedda, tukiyita kunywa ddagala olw'ensonga nti ogenda omusawo n'akeberako, ne balaba embeera yo, ne bakutandisa ne batandika okugoberera embeera y'enkula y'olubuto oba embeera omwana gy'akulamu mu lubuto lwo. Kye kireeta follow up, eyo gye twandiyise nga antenatal care, omukyala gy'alina okukola okufuna. Nti omukyala ono bw'atandika okufuna antenatal care eno, kiyina engeri gye kigenda omuyamba nti nno ebizibu byonna kasabiirawo ng'afunye olubuto tebiyinza mukosa wadde bisobola, naye tebimukosa nnyo ng'omukyala abadde teyeeyunira basawo oba abadde talina kulowoozaako kugenda mu basawo ng'obudde bukyali, tibazze bamonitalinga nti waliwo omuntu atuuka n'afuna obuzibu
ku stage yonna ey'olubuto naye nga obuzibu bwe bumututte mu ddwaliro. Tiyafuna kusomesebwa kusooka kufuna lubuto, tiyafuna kutegeera nti bwenfunye olubuto kati ngenda kuzzaako ki, ya afunye olubuto agenda kulinda ekimuli munda kikule, alinde emyezi 9 ayagala kuzaala. Naye waliwo ebintu bye tusobola okukola okuyamba ku basawo, okuyamba ku nkula y'abaana, nti ne mugamba lwaki abantu abamu bazaala abaana bagezi nnyo, abalala bazaala abaana basiru, lwaki abamu bazaala abaana nga balema, abalala nga siki, ng'ate tebakimanyi. Naye bino byonna bizuulibwa mu mbeera eno olubuto nga lutandika okukula, nti bw'oba okwataganye n'abasawo bakuyamba okumanya embeera y'omwana, okumanya embeera y'olubuto, engeri gye lutambulamu, bwe wabaawo ekizibu kyonna kye lugenda okukozinga ku bulamu bwo basobola okukifuna ne bakikugamba. Omwana bw'aba yina obulemu bwonna basobola okugamba ng'omwana akyali muto, kugamba n'otuuka okuzaala nga tozaala ki ky'otategeera, kuba gwe wafuna olubuto oyagala olinde ozaale ku myezi 9. So emyezi gino gya mugaso nnyo nnyo, naddala emyezi gino egisooka 3 n'emirala gya mikulu nnyo nnyo. N'olunaku olwali twogera ku myezi egisooka 3, ntino kasita otandika otegeera nti olufunye myezi 3 egyo egisooka. Sigenda biva mu order naye ngenda kubiyitamu byonna mpola mpola, tulabe nti no byonna ebikolebwa mu myezi egyo egisooka 3. Olina okusooka n'omanya nti no ofunye w'onywera eddagala oba w'ogenda okugendanga omusawo akebereko. Kyekikulu ekisooka nti bw'omanya nti oli olubuto olina okufuna engeri gy'ogenda okufuna program ey'omusawo wagenda okukebererangako wajja okumontalinga olubuto olwo. Olubuto luno lwetaaga okuba nti n'okolagana n'omwami wo bulungi. Bw'oba tomuyina then osobola okugenda n'omuntu yenna asobola okukuyambako. Naye nga kyandibadde kituufu kikulu nnyo nnyo, nti namba esinga abaami tebeefiirayo, naye njagala obbagamba nti kintu kikulu nnyo nnyo osobola okukola ki, okwewaayo n'oyamba omukyala ne mugenda naye, ate oba tomuyamba naye kikwatako responsibility yammwe mwenna mwafukola ki, olubuto luno lukwatako mmwe mwembi. Ne mulaba omusawo ng'omugenda okunywera eddagala, ate omwami n'olaba nti buli lwe babawa appointment ogendayo, lwe wabaawo ekizibu naawe bwadda mubuuze. Kuba abamu beegumya abakyala abo nabo oluusi bakoba eddwaliro amanyi nti ajja kugenda yekka, naye bw'oba naawe omutaddeko akazito n'omubuuza omusawo yagambye otya, tugende bakebereko ndaba okola ki, toli bulungi, ndabyewo bleeding wa biki. So abasajja namwe muteekeyo obuvunaanyizibwa ku nsonga eyo, nti embeera eno bw'eba etuusewo omukyala munoonye mugenda okunywera eddagala. Bwe mumala okufuna munywera eddagala, omusawo agenda bannyonnyola bwe eddagala lye mugenda okutandika nalyo, ezo vitamins oba folic acid, kubanga birungi nnyo nnyo naddala mu lubuto ne ku parts ezisooka okula omwana ng'atonda mu lubuto. Twetaaga nnyo folic acid oyo, so bambi vitamins ezo ne we mugenda okunywera eddagala kye kimu ku bintu ebikulu oba ebimu ku bintu bye tusooka okukola myezi 3 egisooka. Omuntu gw'ofunye alina okuba ng'osobola okumweyabiza, osobola omubuulira kyonna ekiriwo omusawo ono. Togenda kuzuula buzuuzi muntu kubanga ali bagambe waliwo akalwaliro, ate eddwaliro nga ddene tisobola okuyamba in case of an emergency. Ogenda gende wa mukwano gwo kubanga alina wali aka drug shop gw'oyagala okulowooza nti yajja kuyamba ofune obuzibu, naye nga tolina nawe otandike nga talina na bbaluwa gy'agenda kuwandiikira kurifaringa wa musawo agenda kuyamba ki, kufuna buyambi. Ate munoonye bambi abasawo abakugu, munoonye abasawo abakugu ng'amanyi kyakola naddala ku mbeera eyo gy'oba okola ki, gy'oba oyogerako oba ku mbeera eyo gy'obeera odiiringa nayo. Ojja genda ofune omuntu mukwano gwo nga si musawo w'ekyo, naye kubanga mukwano gwo gw'oyagala omuwagire, olabye ewuwo ataddewo akalwaliro ogendewo, naye nga talina bumanyirivu bugenda kuyamba singa embeera ebijja. Asobola okuwa amagezi, era nammwe bambi mbasaba basawo oba kyotasobola bambi refer mu profession yaffe tukimanyi tino buli kimu wabeerawo omuntu aba akusingako, tukole referrals zino nga bukyali, ate tuleme kulinda mbeera kubijja kulaba nga tukola ki, tusindika abantu bano gye basobola okufunira obuyambi. Oluusi bagendayo nga bali kirireti ne batasobola kutaasa baana, oba oluusi nabo obulamu bwabwe ne bugenderamu. So bambi tusigale n'omutima ogwo gwe batusomesa okubeera nagwo ogulumirirwa abantu, tikyotasobola omuntu bw'atuuka just refer
ku muntu ali mu position esobola okuyamba omuntu oyo oba tusobola mukolera antenatal olina byotayinaawo then musindike wantu gwe gwola facility ennene osobola omusawo akasente akatono oba koyagala musobola okutegeeragana nonga amazenda kulagira omusawo wange gundi ne mutegeeragana ng'abantu sigamba nti tteeka olina omusaba kuba gwoba otunuulidde kino kya gundi na list bambi ng'agenze ye n'afuna obujjanjabi obwagenda okukola ki okwenyumirizaamu ate bugenda okutaasa omwana we n'obulamu bwe kubanga obulamu tebugulwa bambi so ekyo nammwe abasawo nkayisizaawo ako tukyagendera ddala mu maaso tweyongerayo programu obulamu twogera ku myezi 3 ebintu ebibeeramu emyezi 3 egisooka egy'olubuto bwe tuva kufunawo ogenda okunywera eddagala otandika okufuna eri eddagala eritandikirwako abakyala temwagala kumira ddagala eryo erisooka mugamba nti ddagala mmira lyaki siri mulwadde muna eddagala eryo lya mugaso nti limu ebirungo bye tuba twagala ebiyamba mu kuzimba omwana oli abakuliramu ti parts eziri vital zikula mu myezi egyo egisooka kati ebirungo bino ebitabeeramu mu mubiri gwo omwana asobola okukula nga takuze ku capacity oba endowooza oba ntegeera tugeze nti bwongo bwe nti tebujja ku developinga ku intelligence eyo gye yandibadde nayo singa bino ebintu obadde okoze eki obadde obifunye so bambi muli eddagala eryo muligire mulimire siryakwejalabya siryakugamba nti banyumirwa kuba wa ddagala liba libayambako okugira eki okuyamba mu nkula y'omwana mu lubuto then waliwo n'emmere tujja gyogerako wiiki ejja emmere eribwa mu myezi egyo egikola ki emyezi egyo egisooka naye emmere enkulu nnyo omanye ki kyenina okulya ki kyesiina kulya kati omuntu ng'omaze okukizuula nti olubuto ogenze w'omusawo bakuwadde ino eddagala omusawo munnyonnyole bw'oba olina ekirwadde kyonna ekiriwo ekitavaawo ti yesu twayogera wali okukolako test basobola okukola test ne balaba nti toyina gundi toyina bulwadde bwa mukenenya toyina bulwadde bukulubera kufuna lubuto noyinza okuba mu n'ebirwadde ebirala ng'olina eddagala ly'oliko tugeze olina sukaali tugeze olina obulwadde obulala bwonna obutakola ki obutavaawo so bino binnyonnyola omusawo alabe nti eddagala lyagenda okukuwa oba eddagala ly'omira ery'obulwadde bwo buno obuliwo terigenda kukola ki kontagana naki na ku nkula ya mwana oba kontagana na ddagala lyakuwadde erigenda okuyamba mu nkula y'omwana so bw'oba olina ekirwadde kyonna oba olina eddagala ly'oliko n'abakozesa habu ate mu omusinga okubuwa n'obuzibu habes tezirina gundi tezirina kigero mukola bukozi ki mufuka budomo mufuka giraasi n'onywa bambi mubuuze abasawo habos ezo oluusi zibeeramu ebirungo ebitakwatagana naki naddagala ne biremesa eddagala okukola abalala dibaleetera n'okufuna miscarriages ng'embuto zikyali nto so bambi n'abagaba haba ezo simanyi bwe mukikola simanyi bwe oba mukinoonyerezaako oba kubeerako instructions ezo naye bambi eddagala eryo nalyo bw'oba oliyina mu mbeera eno wandibadde oliyimiriza abakyala ababeera ku slimming simanyi ababeera ku bino ebyokweyerusa biki ebyo byonna ebintu byeyongera mu mubiri gwo mbadde nsaba treatment zino bwe ziti bw'obeera mu mbeera eno bwetyo ey'olubuto ofuba okulaba nga onnyonnyola omusawo mu butuufu bwa buli kimu ky'okozesa omusawo yaalaba engeri gy'agenda okukuwamu amagezi osobole okulaba nti ozaala omwana omulamu ate ng'embeera ye ey'obulamu tekoseddwamu n'akatono ate nga naawe tokoseddwamu so wobaako ky'okozesa wobaako eddagala ly'okozesa bambi nnyonnyola omusawo bwe tugenda mu maaso bw'omala okunnyola omusawo eddagala ly'okozesa tugeze olina sukaali tugeze olina kafuba ozo endwadde ezirwawo ng'eddagala libeerako ebbanga ddene obinnyonnyola omusawo omulage eddagala ly'omira bwe ziba ebbaluwa oziina omulage otuusewa ku treatment watandikirawo akole pulaani ne puroguramu engeri gy'agenda okuwaamu eddagala engeri gy'asobola okumonitaringamu n'engeri gy'agenda okunnyonnyolamu embeera egenda okubeerawo singa okozesa eddagala ery'emirundi egikola ki erisukka mu gumu abasawo byetaaga okubimanya kati tuva ku ddagala eriyimirirwa bw'oba olina ebintu by'okozesa ebirala ebiragalalagala olina omwenge olina bino by'olya amayirungi biki bambi nabyo binnyonnyola omusawo bw'obimunnyonnyola
kijja kumuyamba nakyo okumanya oba okubuulira okwongera okuyamba okukansolinga. Bwakansolinga oyinza okukwatagala kuva ku bintu byo byokozesa naye alisi mu kiseera ekyo noba nga obiwummuzaamu kuba biba tebigenda kukola bulungi enkula y'omwana. Omwenge ogukola ki? Omwenge ogutakoma, sigala, ebiragalalagala, abantu bye banuusa. So ebintu ebyo byonna olina okulaba nti nno Yesu n'omusawo omunyonyodde naye naawe n'oteekamu amaanyi okulaba nti nno okola ki? Obiwummuzaamu oba obyesonyiwira ddala, kubanga okubiwummuzaamu kiyinza obutamala kubeera wonna omala okuzaala omwana era ojja kuba bikola ki? Bigendera mabeere go. So okubivaako kyekikulu. Kyobulaba nabagamba tukola programu wali nga tutandika tindagala kufuna lubuto tiwoba oyina bino emizeezigize ebiki kikwanguyira okujja nga obitema n'omanya nti bwentuukira okufuna olubuto ngenda kuba nkoze eki? Guno muze ngulinnye ku nfeete tegukyaliwo, ti guno muze gujja kuba koze eki? Guvuddewo. Naye bw'otituuka mu stage eno maze okufuna olubuto bagamba okyekedde and then abasinga mugaana okubikola ne mwekwekyo ne mutandika okukola ki? Bw'omala okutuuka n'ozaala omwana alina obulwadde bw'amawuggwe ate n'otandika musawo lwaki omwana namuzaala ndi bwenti lwaki tebaŋŋamba. So bambi embeera eyo gye tugezaako okulaba nti no programu eno okuleetera okumanya okubikula obwongo bwo n'omanya ne tugabana endowooza ne tumanya ki ekyokukolebwa wa na ddi. So bambi gusigala ng'olikinga programu eno gisharinge eri oyo yenna gwolaba nti agyetaaga. Goyinza okuba togyetaaga ne muneeyinza okuba erina kyegenda okumuyamba ng'erina weegenda okumutuusa. So bambi mwebale okuba nti mukyekuumidde ku mukutu guno ebbanga lino lyonna nga mukyatulaba. Si kyangu okwerekereza ebintu byammwe ne mujja ne mutulaba naye Mukama akibabalire. Tukyagenda mu maaso n'embeera eno ey'olubuto twogera ku bintu by'olina okukola mu myezi egyo egisooka. Bw'oba obadde onywa ebintu nga bw'olaba kofi mu bbanga erisooka ery'emyezi 3 olina okumukendeeza oba okumuvaako. Kofi oba katugere ekintu ekirimu caffeine, ekirungo bakiyita caffeine nekigira nnyo mu bintu ebirimu kofi nga bw'olaba caayi ogwo tuya mu luzungu bamuyita kofi. Biteme bisaleko nti caffeine ono ayina engeri gy'akozingamu abakyala okukola ki? Ataataganyaamu embuto okusinziira ku kunoonyereza nti gy'okoma okumutwala omungi mu lunaku ate n'omutwalira ebbanga eriwerako ayinza okuviirako embeera y'okulaba nti omukyala olubuto luvaamu mu ngeri etali nnungi. So bambi mufube okulaba nti n'oba oli mu mbeera ey'olubuto naddala abali mu nsi ezirimu obunnyogovu batera okwagala okunywa ebintu ebibuguma buli kaseera. Kati abamu waba tayagala caayi ayagala afune ka kofi. Kofi okatera okubeeramu ka caffeine biki. So bambi nammwe mukitunulemu mukirowoozeeko mulabe engeri y'okukola ki? Engeri y'okukyewalamu ekirungo ekyo oba ekyokunywa kyonna ekirimu caffeine naddala nga mungi. Osobola okunywako akatonotono naye ng'ebirungo gye bikoma okuyinjiwala biba bijja kutaataaganya enkula y'omwana oba embeera y'olubuto. So mubeere awo nga mukitegeera era nga mukimanyi nti nno caffeine oyo naye si mulungi ku mwana naddala akula mu lubuto. Tukyagenda mu maaso ne programu obulamu. Twogera ku myezi 3 egisooka egyaki? Egy'olubuto. Tweyongeddeyo wansi tukyayogera ku ki? Ku bintu oba engeri gye tugenda okwerabiriramu mu myezi gino egisooka egy'olubuto. Bw'omala okumanya ebyo byonna omusawo omulabye emize egimu agambye ogireke otandise okumira eddagala olina eddagala eryo eririmu multivitamins eririmu folic acid osobola n'okukola ki? Kati tunulira emirimu gy'okola nagyo mikulu nnyo nnyo. Emirimu gy'okola nabyo yabinnyonnyola omusawo bino. Emirimu gy'okola giri gitya? Gyakusitula nnyo, gyakudduka, kugamba mirimu ki gy'okola? Nagyo waliwo emirimu egimu nga gigenda kukola ki? Kutaataaganya enkula y'omwana. Ebintu by'okolamu biki? Ofuuyira birime okola ki? Nti obeera mu bintu nti byakusprayinga nnyo okola mu bifo ebya factory nti nno waliyo koona kukola ki? So ebintu bino byonna obinnyonnyola bya mugaso nnyo
eri obulamu n'obulamu bw'omwana oyo akulamu ggwe n'obulamu bwa ggwe maama asitudde olubuto luno. So bambi ebintu bino mubitwale nga bikulu nnyo. Kabawo n'emirimu egimu egyaka gy'oba ogenda okukola ki okutandika okwewala nga gyakusitula nnyo gyakutama nnyo kugamba nga gyakukola kufiirawo oba ogenda kutandika okukola ki okugyesonyiwa oba ogikendeezaako engeri gy'ogikolamu excuse me. So ebintu bino bambi mubitunuulire birabika ng'ebitono oba ebiki ebitalina makulu n'abantu bangi bajja n'abuuza lwaki olubuto lwange lwavuddemu, lwaki bwe nfuna olubuto omwana nzaala ali bw'ati. Ebintu ebimu biva ku mbeera zino ez'okuba nno tetwetegeka tetumanya ki kyakukola. Kati eno puroguramu eriwo okukumanyisa ggwe ali eyategeka okufuna olubuto naawe eyalufuna ng'oluyina naye ng'obadde tobimanyi. Nsaba okwata ebintu bino bikubeere mu mutwe kuba bigenda kuyamba si leero lwokka biyinza okuyamba enkyo oyinza okugamba nze sirindi lubuto naye osobola okulufuna n'oba nga weetaaga information eno naye n'otuuka mu ddwaliro nga tebagenda kuwa budde bungi nnyo okukola ki kunnyonnyola bintu bino. So bw'oba ofunye akakisa kano tukakozese tuwulire ebigambo bino kubanga bijja bituyamba naffe ffenna. Era bw'oba oli olubuto nga bwe mbagambye nti n'emirimu egyo egizitowa ezikola mu bifo eby'obulabe ebiki ogyewala mu bifo ebirimu omuliro ebirimu kugamba machines eziwogana ezikoonakoona kuba wabeerawo okusesemasesema emmeeme eba ekusinduukirira okugamba ofuna kamunguluze. Kati bw'obeera mu bifo webityo oyinza okwetuusaako ekizibu nga togenderedde oyinza okugwa mu kyuma. So bambi ebintu bino mubikwate bikulu nnyo. Tugenda mu maaso muleke kati bw'oba olina ebintu by'okozesa waliwo emmere ey'obulabe naddala emmere gye tulya nga mbisi nayo ya bulabe nnyo ku lubuto nga lukola naddala mu myezi egyo 3. Nabagambye puroguramu ejja tugenda kwogera ku mmere eyo gye tugenda okulya mu myezi egyo 3 egisooka egy'olubuto. Puroguramu eno ekyagendera ddala mu maaso kuba tulina ba covid babies bangi b'ekiseera kino ekya lockdown naye Mukama akibabalire abayambe musumuke bulungi bambi mikwano gyange abali eyo. Tukyagenda mu maaso bagambye waliwo emmere gye tulina okwewala ey'obulabe. Emmere eno lwaki tugiyita ya bulabe tina emmere etera okwozebwa n'eriibwa nga eyozebwa bwozebwa kugamba nga tefumbiddwa etera okugiramu obuwuka oba okutambulirako obuwuka oluusi obubeera mu mazzi oluusi bubeerako ebitugeze ebibala. So emmere bwetyo erina okwewalibwa kuba yeewalibwa lwaki nti omuntu waafuna olubuto obusirikale obulwanyisa endwadde bukendeera amaanyi. Bwe bukendeera amaanyi aba tasobola kukola ki buba tebusobola kulwanyisa bulungi endwadde. So kati ebirwadde bukkirize obuwuka bwe bujja ne buyingira mu gundi butera okukola ki okuleeta omuntu ono n'atandika okulwala. Kati gy'okoma okulwala mu kiseera ekyo ekisooka nakyo kikosa enkula y'omwana nti omwana akula ng'embeera esi nnungi oluusi weight ye tetegeerekeka oluusi parts ezimu tezaali formed fully olw'ensonga nti waliwo okutaataaganyizibwawo. So ebintu bino ebirimu emmere embisibisi nyama mbisi cheese ono tebamulongoosezza bakiyita pasteurization mu luzungu kugamba tebamulongoosezza. Ebyennyanja bino waliwo abali ebyo ebibisibisi agamagi amabisi enkoko emmere eno ey'oku nnyanja bino bu hot dogs biki bino byoteeka mu fridge n'ojja n'olya bambi bino ebintu bye bakalirira naye nga tebiyidde bulungi. Ebintu ebyo banne byetaaga okwewalibwa mu myezi gino egisooka 3 kubanga si birungi nnyo eri obulamu bwaffe, si birungi eri abaana abazaalibwa. So kati era mu kiseera ekyo jjukira nabagambye wabeerawo okusesema, wabeerawo emmeeme okusinduukirira omukyala, wabeerawo kwegamba okulwalirira n'olwo olusujja okuba nti munafu nnyo. Naye kyembasa mulina okuba nti mulaba nti mufube okulaba nti mulya emmere ey'omugaso. Tugenda kwogera ku mmere ey'omugaso myezi 3 egisooka mbasuubiza next week. Naye mugezeeko okulya emmere oba okulaba nti nno oteekayo emmere mu lubuto kubanga oyinza okumaliriza olubuto naye ng'ofunye ulcers ofunye ebirwadde awo ebirala bingi. So
emmere eno nti wabeerawo okwagala okusesema oluusi kifuuka kizibu nnyo omuntu okulya, so gezaako okulaba nti okuuma endyayo ti alisi newoba olyako katonotono kweyo emmere ekugasa ey'emigaso ng'ogiryako katonotono emmeme ejja gende tejja kuzibira ddala, kijja kusigala kuba kibeera on and off, kijja ne kigenda. Ofuba okulaba nti woolya nti owulire oyagala okulya n'oteekayo bw'otyo n'olaba nti nno okola ki, ofuba okulaba ng'olina ky'oteeka munda mu lubuto omwo. Ate kati n'emmere gy'oba stookinga gyamu emmere etali ya mugaso mu masa g'ekiyungu, oteekemu emmere gye weetaaga. Bagambye next week tugenda kwogera ku mmere eyo. Oteekemu emmere gye weetaaga mu masa. Emmere eno gye weetaaga ejja kuyamba okukola ki? Ejja kuyamba nti no bw'ona ogenda okufumba, bw'ona ogenda mu kiyungu ojja kujja ebyo ebikugasa, so si nti no ostookinga buli kimu n'oteeka eyo bw'ona ogira olondeko. Nedda stooking emmere ekugasa oba omubiri gwe yeetaaga mu kiseera ekyo, naddala mu fridge yo ne mu kiyungu. Ebintu nga bw'olaba yogati, ebinyeebwa, ebibala ebyo naddala ebikaziddwa, kugamba emmere bw'etyo nga ya nnungi era nga ya mugaso eri obulamu bwo. Waliwo obulwadde bw'omutera okufuna morning sickness, okeera owulira olusujjasujja, naye nga buli mukyala abasinga batera okukifuna. Gezaako okulya emmere entonotono mu biseera emirundi egiwerako, naye nga emmere eno teyokya, tennyogoga. Kugamba eri awo ku room temperature nga bw'onoogamba nti emmere sigireeseewo okunnyogoga naye nga bwe yandibadde tugambe nti ewoze n'efuuka nnomo, tennyogoga, teyokya, naye ng'ogirya emirundi egiwerako, osobola okufunayo vitamin B6 abasabasobola omukuwa n'obukerenda obulala obutera okuyamba ku ki, mu kukendeeza ku mmeeme okusinduukirira. Bw'oliba ogenda okwebaka genda mu buliri ng'obudde bukyali, teweebaka budde nga bukya. Bw'ali ku mmeeme osobola n'okukozesa ku ntangawuzi. Then osobola n'okukola ki ekirala, then oyige omusawo, wali ku musawo neerabidde omubuuze ne biki ebyomugaso by'olina okumanya, singa weba okirabye ekiyinza okuvaako obuzibu bw'oddirayo mu ddwaliro n'akukeberako. Bwe wabaawo ky'otategeera kyonna, musaayi, mazzi, biki, genda omubuulire. Ku siiyibwa ofunye endwadde bw'ekikaba, ddayo mu ddwaliro omusawo omunnyonnyole. So embeera y'olubuto y'esooka. Bintu ebyo ebikolebwa bingi nnyo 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 by'ogenda okukola ki, by'osobola okukola mu mbeera ey'olubuto. N'olunaku olwaleero tugenda kusooka ku ebyo ebigambo, ku ebyo bye twogedde, okuggyako okuddiramu katono bannaffe abali mu lulimi luli olw'Ekinyanyimbe. Our dear viewers, today we say that we are going to talk about the first 3 months of pregnancy, and as we said last week, we were talking about pregnancy. Somebody asked me to talk about pregnancy, so we are still continuing with the pregnancy topic. What to do and what not to do. First of all, I said you look for a hospital or a health center, be 3, 4, and sometimes some health centers too, and some big clinics provide antenatal care services. So when you get to know that you're pregnant, you've tested positive for pregnancy, HCG is positive, you look for the medical personnel who is qualified to help you in that sector. So when you get to this medical personnel, get to know what he or she does, then explain to them what they need to know. What do they need to know? You're going to give them your life history, your medical history, and your family history. It is so important in that if you're using any medication, you have to tell the doctor or the midwife attending to you the medicines that you're taking, the illness that you're treating,
it is so vital, so that they can help you plan and give you instructions on how you're going to take these medicines, because during the first 3 months you're given some vitamins and some other folic tablets. So when you're on other medications, please let the people who are helping you or your health care provider know all about what you're taking. And if you're on any herbal, please, I would recommend that you stop it, because some of these herbals reduce the effect of some drugs and they may be dangerous to your pregnancy. So take them with caution and take them only if you have to. But if you can, avoid them. Avoid them completely. After giving birth or giving birth to your baby, you can go back to your herbal medicine. I said if you're doing any smoking, you take alcohol, please stop these habits, because they may affect the growing fetus within your body. If you what else, if you're doing some heavy strenuous exercises during the first 3 months, there is nausea, there is some dizziness, some morning sickness, and there is some vomiting in some ladies. So if you have any strenuous activities that you supposed to be doing, please make sure you ask for a maternity leave, or you can ask for a time off given the first 3 months, in that to avoid injury to yourself and to the baby, because you may get dizzy next to a machine and you get injured. So please, if any situation like this is bound to happen, please avoid it by quitting the job or asking for maternity leave. And then if you carry heavy things or you deal with heavy stuff, also you advise not to cut the time you've been spending doing that work, or you cut on the weights that you're supposed to be carrying in that in that activity. The weights, if you are carrying 50 kilograms, now you can go up to 10, lower it to 10. You walk around many times than carrying 50 or 70 kilograms at once. It may be dangerous to your baby and to you yourself. I told you about, if you're taking any medication, you have any illness that is there and it is part of your life and it may not go away anytime soon, tell your doctor that I'm on such and such a medication, I'm taking it. Is it harmful to my baby? If it is harmful, they will recommend that you stop it. After giving birth, you resume it, or they will give you the drug that cannot affect the baby but can also cure your illness. So please tell the doctor what you're going through. They need to know this. If you're smoking, quit. If you're taking alcohol, stop it. There is no shortcut. Make sure you avoid some activities that are not safe during pregnancy. If you work in chemicals, don't go there during this stage of pregnancy or during pregnancy, especially if you're working in chemical plants where they deal with mercury, lead, or if you work in pesticide companies, please ask for a maternity leave. If they can't give you the maternity leave, then you have to quit for the safety of your baby. And then if you stop taking hazardous foods or foods that are harmful to your body, these foods are not that they are poison, but they may contain things that are not useful at this stage and that may cause dangers to your health. In what way? They may cause diseases, or they may come with parasites or bacteria that cause illnesses to your body. Remember, in pregnancy the immunity is no, so anything that comes in can cause an infection. So some foods that are taken uncooked, for example, these street foods, street fruits, things that are taken when they are half cooked, raw eggs, please don't tamper to take them. Keep away from them. Wait until you give birth. So
The other thing is supposed to do, you have to do your best to eat well. There is little appetite, but there are some how do they call them? There are some syrups that can be used to boost your appetite. Please try to make sure that you eat food in time, you eat enough food, and you eat the required food. In the next program, we are going to talk about the foods that can be taken in these first 3 months of pregnancy. And when you're stocking your kitchen, store it with the health foods for pregnancy, or useful foods in pregnancy, not each and every stuff that you may not need. Make sure that you get to know. Next time week you come with a book, you go try down these foods that you can stock in your fridge during this period of the first 3 months. You have to get relief from morning sickness. You can take warm water with ginger. Some people take meals that are at room temperature, not so hot, not so cold, not hot, not cold, but at room temperature. Then the other people use, there are some medicines that have been branded. Other people use acupuncture bands. There's many ways people have got rid of this morning sickness, but it shouldn't worry you so much. It comes and goes. Even if you don't take anything, it will go with time, and you have to go to bed early, because if you get exhausted, it makes you feel like you're older than your age. When you have to wake up early, you go to bed late, you wake up in that tiredness mode. So please keep your bedtime at check. Okay, so thank you for watching. Thank you for being part of this program. I'm blessed to have each and everyone who was watching. I can't mention you all at this time because our time is fast spent. So with those few words, I want to wish you a good night. Till next Monday, God bless you. I love you so much. Have a blessed night. I've been Chibira Arnold, your host today for Olam program on Big TV. Have a good night.